Aliko kinana munana kateze munana kyebasa. Olunaku olwaluli nabaddiramu akagira k'abasajja ababiri abafiira emirimu ne banoonya ne bigaana, omu n'akivaako omulala n'aga nti nze kale bannaye kankolera obwereere. Ne bamugamba kale jangu ogire ng'okola naye tukuwa kyamisana kyokka kozi n'okukuzaayo eka ng'emmotoka ezzaayo abakozi. Naga kale n'atambulira awo okusinga okutuula awaka. N'agenda nga n'akola nga bw'alya ku kyemisana awo n'amanya naye abaliba terirubusa, ne omu ku bakozi n'alekulira ne baga naye gundi ono ate tubadde naye wano ng'ali ku nkola ya nakyewa, lwaki tetumuweera ddala omulimu? Ne bamuwa ng'oli ye eyanoonya n'abivaako yadda mu kwesibwa amagengere n'abaakukyalo. Kati enjawulo eri wakati w'abantu abo bombi y'endaba y'ebintu. Omu yakoowa era n'akkiriza embeera n'afuna n'endowooza nti emirimu teri, ye n'akikkiriza. Omulala n'asigala ng'akkiriza nti emirimu gye giri era teyakoowa. Kino kyongera okukulaga nti ebiyinza okukutuukako tetubirinaako bumanyi era tetubifuga. Naye oluvannyuma lw'okutuukibwako ebyo byonna ebiba bitubaddeko, ebiba bituguddeko, engeri gye tubivuunukamu yesinga obukulu. Engeri gye tulabamu era gye tutwalamu ebiba bibaddewo mu bulamu bwaffe yeesalawo engeri obulamu bwaffe gye bunaabeeramu. Ekigwawo kyonna kiba kiguddewo, but your solution to your challenge awo we wali obuzibu. N'olwekyo engeri gye tulabamu era gye tutwalamu ebiba bituguddeko yeesalawo engeri obulamu bwaffe gye bunaabeeramu. Endaba ye y'ebintu esinga embeera ekwetoolodde, esinga obulungi bwo, esinga obuyigirize bwo. Obuyinza okusalawo engeri gye tulabamu ebiba bitutuuseeko mu kkubo ly'olugendo lwaffe buli mu ngalo zaffe. Mu ngeri emu tetusobola kukyusa byafaayo byaffe, tetusobola kusalawo bantu we banaatwogerako, tetusobola kusalawo biki ebinaatutuukako, naye tulina obuyinza okusalawo engeri gye tunaakosebwamu. Tugende mu maaso. Abantu bangi bensanze nga baddu ba kusoomoozebwa kwabwe, bafuuka abaddu ab'okusoomoozebwa kwabwe. Olinga akugamba nti nze saasoma era ebyo sibisobola, nze munnange ewaffe tetugenda wala n'ebirala ebiringa ebyo. Naye singa buli muntu atunuulira abantu abakoze eby'amaanyi, abasinga ku bo embeera ze bayiseemu ziba nzibu ddala. Abamu n'obuvo bwabwe tebasobola kubwogerako. Wabula ekibayamba bwe butafuuka basibe ab'embeera ze bayiseemu ne bamalirira okukola. Kale omuntu bw'akyusa endaba ye ey'ebintu n'obulamu bwe bukyuka. Era kyekigendererwa ky'emisomo gyonna egitegekebwa. Olwaleero malirira, oba gwase oba enkuba etonnye, ogende okole n'amaanyi go gonna, ogende okole n'amaanyi go gonna n'amagezi go gonna okusigala ng'otambula, kubanga ekyo kikulu nnyo, okusigala ng'otambula. Survive my friend. Lowooza ku bintu byonna ebikusoomooza, ofune endowooza eno nti nga nkyali mulamu nja kuwangula, ate n'ensi ejja kunjogerako. Sigala ng'oli mugumu, tova ku mulamwa nga bw'ojjukira nti embuyaga yeeyamba emiti okusindika emirandira wansi. Tugende mu maaso. N'olwekyo olwaleero malirira, oba gwasa oba etonye, ogende okole n'amaanyi gonna n'amagezi go gonna. Ate nno era ne mu lupapula lwa Observer, muganda wange Dennis Juko olwaleero awandiise ali out to lunch, n'agamba mmwe mwenna abaatiikiddwa mwetegeke
okwanganga dirty jobs oba okukola dirty jobs. Gwe munanga atikiddwa wandibadde osoma atike eyo eri mu lupapula lwa Observer olwaleero. Olwatuga nti obulamu si bwangu naye busoboka. Okusinziira ku bye tuyitamu mu nsi biba byongera okukulaga nti obulamu si bwangu. Kyokka era teri agamba nti bumwanguyira. Nga bw'olaba teri muvubi ayinza kukugamba nti ennyanja nnyangu. Era buli omu akugamba nti nga bw'etta agimanyidde, ennyanja etta agimanyidde. Ebintu byonna si byangu naddala ng'otandika. Era wooteramu amaanyi amangi okubaako w'otuuka nga lweru. Singa byali byangu ne Katonda zaabu yandimutadde ku ngulu nga weetaaga enkumbi emu oba bbiri okumuzuula. Naye awo n'abanafu bandigaggawadde. Era ebintu byandibadde byangu nnyo. Naye nnyongedde okuguma nti Mukama Katonda bw'akuyita okubaako ky'okola akuwa obusobozi bwonna obutuukiriza newankubadde tagaba binaabeera byangu. Tweyongerayo mu maaso. Waliwo omusajja Katonda gwe yaleetera ekyennyanja ne kimumira ne kimutuusa gye yali agaanye okugenda. Nno n'ensi bw'etyo. Olaba n'omulokozi yennyini yalina okukubwa afumitibwe akomererwe. Ako kaali kabonero akategeeza nti tewali kigenda kukuweebwa buweebwa nga tolina ky'okoze. Mulimu okusasula omutango. Nsanga abantu bangi abatya ne beebuuza engeri gye banaabaawo mu nsi ejjudde okusoomooza. Ntera okubaddamu nga mbategeeza ti singa tewalina busobozi kukyusa mbeera eri mulembe gwaffe, Katonda yandibadde yatuleetera emyaka 2 egiyise, oba yatuleeta emyaka 2 egiyise, oba yandituleese mu biseera ebijja ng'ensi emaze okutereera. Kati okubaawo kwaffe olwaleero kabonero akalaga nti tulina bye twetaaga okufuga byonna ebiriwo ne tuvaamu nga tuli bazira. Manya kino, olina ekirabo kya Katonda mu ggwe. Osobola okubeera ky'oyagala singa onoogoberera amateeka ge n'ebiragiro ebifuga ensi, kubanga nga bwe tulabye mu ssula eziyise, ensi efugibwa amateeka. Era abo abagamanyi ne bagagondera ne bagagoberera batuuka ku lyengedde. Kyova olaba ne Katonda yatuwa amateeka 10. Ebizibu byonna bye tusanga mu nsi eno kuva ku mateeka 10. Gwe tambulira ku mateeka 10 ojja kulaba buli kimu kijja kubeera mu sitaakiima. Naye maama, kale si nsonga engeri gy'owulira oba ebyo byonna by'oyitamu mu kiseera kino. Bw'onoosalawo okulemera ku mulamwa n'okusigaza essuubi wakati mu nsi eweddemu essuubi, mukwano ojja kuwangula. Tujja kuyita mu mbeera eno era ebiseera byaffe ebijja bitukula ng'omuzira. Tusigale nga tutambula. Si byangu naye bisoboka. Obulamu bukaluba naye buli muntu abulwanirira. Kale tewali kkubo ddala lyonna okuggyako okubujjamu amakulu n'ebirungi. Teri kkubo ddala lyonna okuggyako obulamu okubujjamu amakulu n'ebirungi. Olunaku olw'eggulo twamaze n'omulamu ogugamba gutya nti bw'oba onoobaako gy'olaga ne gy'otuuka olina okuzibikira amatu agawuliriza ebigambo by'abantu. Ne tugamba nti mu nsi mulimu abantu ba bika 3 era buli muntu alondako gw'anaaba. Asooka be bantu abakola ebintu, abookubiri abatunuulira ebikoleddwa, n'abookusatu abeewuunya ebikoleddwa. Abantu abalowooza nti tunaawanika kati baasirika batunula. Abasinga baalekeraawo ate baagala tukole nabo era mwattu batusembeza.
kino kibaddewo oluvannyuma lw'okukuuma ebyokulwanyisa byaffe namuzisa omuli obutawulira bigambo byabwe ebiringa obwambe, okukkiriza kwaffe mu Katonda waffe, ate n'obwagazi eri ebyo bye tukola n'okulemerako. Olwaleero tugamba nti omukisa kikulu nnyo, naye okugutegeera ate kya nsonga. Olinaga nti omukisa yagutegeera kya nsonga. Byempiseemu binjigiriza nti obuwanguzi si bw'abo abalina byonna bye beetaaga mu bulamu, oba abo obulamu bwe buwadde buli kye beetaaga, nedda. Wabula obuwanguzi bw'abo abasobola okukozesa ekyo kyonna ekibawo mu kaseera ekyo kye balina, ate bafune kye beetaaga. Okubeera mu kifo ekituufu, okuba n'omukisa newankubadde nakyo kikulu, si kye kifuula omuntu omuwanguzi, wabula obusobozi bwo okukozesa omukisa ogwo oba ekifo ekyo ky'olimu n'okikozesa obulungi, otera ofunemu ky'oyagala. Tweyongere mu maaso. Okubeera n'amagezi ku kintu kikulu nnyo, kubanga bangi abaweereddwa omukisa naye ne bavaayo buggo nga tewali kye bafunyeemu. Ekyokulabirako, tulabye bangi ababadde mu bifo ebyobuvunaanyizibwa nga bakulembeze b'amaanyi, kyokka ekiseera kyabwe ne kiggwaako nga tewali kye balina. Bangi babadde abakozi ba gavumenti emyaka egisoba 30, naye n'awummula nga talina na waakusula, nga n'ekyokulya takiraba. Abalala bayingidde paalamenti ne bamalayo ebisanja 2, 3, 4, ne batakozesa mukisa gwa nsimbi ennyingi ennyo ze bafunye, ne bagenda okuwummula, ate nga bwe balwala basaba mikwano gavumenti ebayambeko. N'olwekyo tulina okuyiga okukozesanga obulungi ebiseera n'emikisa emingi ensi gyetuwa, kyokka nga n'ekisingira ddala okunoonyanga amagezi agafuga emikisa gye tulina, okusinga ensimbi okutali kutegeera. Wensabira ggwe munnanga awulira bino, noonya abantu abakusingako abayinza okukuyamba okumanya engeri gy'oyinza okukozesaamu emikisa egikwetoolodde okusobola okugiganyulwamu n'okugenda mu maaso. Waliwo enjawulo wakati w'okutunula n'okulaba. Osobola okuba ng'otunula naye nga mwattu toyina ky'olaba. Kyentegeeza kwe kuba nti omukisa ogulina naye nga ate togulaba. Ekitegeeza nti amagezi agakusobozesa okugulaba tonnagafuna. Noonya okumanya n'okutegeera omuli amagezi agafuga emirimu egyo gy'oluubirirwa, era y'engeri yokka gy'oyinza okufuna mu kintu ky'okola. Buli mulimu gulimu emikisa mingi, naye bw'oba emikisa egyo togiraba, tosobola kugiganyulwamu. Weebuuze kuba kusingako bakuyambe okukulaga gwe kyotalaba. Kwegamba oyinza okwesanga nga ffenna embeera yeeyo. Tusuubira nti omukisa gwaffe ebirungi byaffe ate biri walala wano wooli, olabira ddala nga tobirabawo. Kumbe awo wooli n'omukisa gwo wennyini weeguli. Tugende mu maaso. Tolinda muyaga kukka, yiga okugutambuliramu. Ebiseera ebisinga twagala nnyo ebintu ebyangu, era ekyo kituufu munnange, nange saagala nnyo bintu binkaluubiriza. Ffenna twagala nnyo ebintu ebyangu. Kyokka bw'ogenda weetegereza ebintu eby'enjawulo, abantu abalina bye bakoze tebalinda mbeera kutereera, kubanga teri kiseera mbeera weeribeerera ng'ekusobozesa okukola byonna bye weetaaga okukola. Bw'oba oyagala okubaako gy'otuuka naye nga wala, kisaanye oleme kulinda budde kukya. Tandikirawo okutambula, ebisigadde binaakusanga mu kkubo. Bangi balowooza nti waliwo ekiseera ekituufu okutandika okukola ku bintu bye baagala, kyokka oluvannyuma bagenda okukitegeera nti tebituuka ng'obudde bwagenze dda. Buli lw'olaba nga ky'okola kituufu,
ebiseera byonna biba bituufu okutandikiramu. Tweyongere mu maaso. Weetegereze. Singa bakusuubiza omulimu kyokka ne bakulagaanya essaawa ze bakwetaaga, naye essaawa ezo nga tezinnatuuka, enkuba n'etandika okutonnya, okola otya? Omuntu omutuufu talinda nkuba kukya, kubanga ayinza okutuuka nga n'amulindiridde agenze, oba n'okutuuka gy'alaga nga munnange ate yo tewannatonnyayo wadde akakuba. Talina bwannyonnyola nti bannange nandikutte obudde naye enkuba kyekoza nti munnange mugirabye. Tolindanga muyaga kukendeera, wabula okweyigiriza okugutambuliramu. Eyo y'engeri yokka omuntu gy'ayinza okubaako kyakola mu nsi eno ejjudde emikisa, ensi ejjudde emitego n'amakuuli. Kibeera kirungi weeyigiriza okutambuliranga mu budde obukaluubiriza, era obudde obukaluubiriza abalala, naddala singa oba oyagala okusanga bye weeta.